Badereva ne bakondakta bafumudde enkyalira abakozi ba KCCA abadde bazze okukwata takisi ezibanjibwa 12 ezalagibwa okusasulibwa buli mwezi mu paaka enkadde. Badereva ne bakondakta nga bakulembeddwamu ssentebe wa Dakar Mustafa Mayambala basoose kwogerezganya n'aba KCCA nga bagamba nti kibakula kikyamu eky'okulemesa motoka zaabwe okufuluma paaka kuba omusango guli mu kkooti nga tebakkiriziganyanga na nsimbi zino. Wabula balemeddwa okukkiriziganya ne bakondakta ne bagala okusika olujegere okulemesa takisi okufuluma okukakkana nga bambalaganye n'aba Dakar okutuusa poliisi lwe biyingiddemu. Newankubadde poliisi ebiyingiddemu, badereva balemeddeko okukakana ng'olujegere lusikiddwa wabweru wa paaka nga n'aba KCCA babafulumirizaako. Mugende! Mugende gye mwavuddeko wano we mukolera. Mumuleese nga kyankalano. Badereva banyonyodde bwe bati ku nsonga eno. Ye ssentebe wa Dakar abadde n'ebiwandiiko bya kkooti ategeezezza bw'ati ku nsonga eno. Wabula takome kwekyo nayongerako nti badereva si beteefuteefu kusasula nsimbi kuba nnyingi nnyo era omusango gumala kuva mu kkooti. Wetuviridde mu kifo kino ng'aba KCCA bayimiridde olwa paaka n'olujegere lwabwe. Ibrahim Bwega yakusakidde gule lino ku Rabukede TV.